Abafumbo nyansi yochiza ni teragio basabe ababera kuchalolu unga tu mugombola ye chituntu mdistrict EMPG. Beba kuatidua polisi ye chibibi lua kutulugunya mwana wabwe gwebeza alira. Okusinzira ku DPC we Butambala Musa Kayongo, abafumbo bano babadde batulugunya omwana waabwe Susan Namayego w'emyaka omukaaga nga bamusibira mu nju ne bagenda okunywa omwenge. Omulimu gwabwe kunywa, kugenda mu bbaala, basuulayo ne basiibayo. Agambye nti okusinzira ku baliraanwa baabwe omwana ono babadde tebamuwa mmere ng'asiba ku tampeko ya kasooli ekimuviiriddeko okukonziba. Ng'abaana babaliisa kasooli, babaliisa kusanga mukaaga. Olunaku olumu n'okabamala ennaku bbiri ne babagalidde mu nnyumba nga tebalina ke balidde. Kasooli tamulya buli lunaku nti amulya. Naye olwo baamusanze bamuwaddeko nkwegamba nga bwomanyi abaana nti bakaaba. N'amuwaako ndoozi empeke zeyamuwaddeko iwese abadde saategedde bulungi bwazo. Basaabe mu kwewoza akategeezezza nga bwe balya ku mmere emu n'omwana ono nga n'ekyokumusibira mu nju aba amuziyiza butagenda mu luguudo kutomerwa bidduka. Akajjo ke twali twasaawo kaali kakwetaasa omwana aleme okuvaayo agende mu kkubo. Aleme okusisinkana n'ekidduka ne bamutomera ne bagamba nti omwana wamugayaaliridde. Ye Nyansi ategeezezza nti omwana ono takonzibye lwa butamuwa mmere kyokka ng'alina obulwadde bw'ekireego. Kale twamutwala ku muddwaliro ne batugamba nti alimu ekingeri y'ekireegoleego. Akola ku nsonga z'amaka n'abaana ku poliisi eno Joseph Nyenge akakasizza okukwatibwa kw'abafumbo bano n'ategeeza nga bwe bagudduwako ogw'okulemererwa okulabirira omwana waabwe era n'akubiriza abazadde okufaayo okulabirira abaana baabwe kitangaze ekiseera kyabwe eky'omu maaso. Twanditse waka waabwe emabega ne tukyusa embeera zakati tulabe nti tuteeka obuvunaanyizibwa okwo mu protection y'abaana ku nsonga nti bona protecting abaana ejja kufuna emirembe era ne generation ejja kubaku nga eri muki mu mbeera entuufu. Mugonza Andrew yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.